yavuddemu awubira ku bantu be abamulinze banabudugwe munanga atadeko BBS Telefina mu kaseera kano nga tuyingira omupiira ogw'empaka ez'amasaza ogugulawo bene nyini nsi awubira ku bantu be ab'e Masaka ngayingira Masaka City Ssaabasajja Kabaka empologoma Buganda atongera okubuuzaako ne tugamba nti tuyingidde ono omupiira ogw'empaka ez'amasaza ttiimu ya Mawogola mwegenda okubbinkanira n'essaza erya Buddu eryatwala empaka zino omwaka oguyise. So nga bw'olabaawo ekigenda mu maaso kyekyo omutanda